yenge njiba kulamu vitu ya vitu ya polisi na majiri ya chukula nengi baba kuba ni baga ambari na jirebe baba kubye ni baku kuba ni baga amba wabati watolisi mkadukulu ni baku kula ni baku gamba uwe rumia matu na kuba ni baga amba uwe kozeke vitu vya nja ulo so polisi eno na majiri nesechute paratasi ya pewani basu wizo kunzi tangabwe na baga amba unako rumuchi na unchoge na andi mulamu bajja kumfula ko butumbaganye bonna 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 banzite bagambe zake yeyese nga banzi bakole ebintu bino bagamba natuluka koti ya gambe etya nti satulukako era bantu lugunya kati saa zino bagamba nti zake yetulugunya naye nga balina omusango mu koti gweba koti gwe yabasingisa nga bantu lugunya bagamba nti bantu lugunya ngako polisi koti ya jiragire yenakawa entani conditionere nejema kibaita contempt of court twaba savinze baroja bangi bagenze grupo ndi yangiro yagweddeko naba savinga savinga Antony Jeno namutegeza ko tubaguddeko musango wa contempt of court iliko detention okunzibira mu kiyumba byabwe bibaita safe houses ebitali safe zibaita tocha chambers ne tubagulako no musango ugo kuntulugunya ne tubategeza bonna bonna oguli civil kati ate ne tubategeza nti ne mukisira kye kimu tukina kuba tubagulako another criminal case okubachajika individually ngaba polisi abankulako oba abe safe sabe njawulo aba amachabe njawulo abankulako obutujjo bwenjawulo yetu sake bisago nga bino byonna tekimanye nti kigendererwa osanga kya kufuna tutumu na kulaga ebimu ku bitongole bibeesigamyeko naddala mu nsi ez'ebweru ekifaanani ekya Uganda wano nti kibi nnyo David Sikayombi ya kusakide gulia nukwa kwede TV. Hati polisi, likechi kwepeto chepo